Yesu ebyengeri ng'eyo abikola. Yasanga Peetero nga yatawanye dda n'obutimba nga yavubye dda. Ekiro kyonna n'atakwasa yadde ekikere mu katimba. Waliwo embeera ly'ekutaayiza nga buli kyogoba kikudduka. Yembeera Yesu mwe yasiŋŋana Peetero emisana ttuku ng'ayoza obutimba obwalemeddwa okukwasa. Tebukwasa ate ng'olina okubwoza. Peka kyokola nga kikuleetedde costs, kireesa amabanja naye nga gwe tolina kyokifunamu. Yesu asanga omusajja gwe bayita Peetero ng'ali bw'ati. N'amugamba bw'ati, tinjazika ku lyato lyo. Kino nkigamba bano wammanga abatannalokoka kibazingiramu. Eryato likoseza okumala ebbanga ddene entegeeza obulamu bwo. Tolina kyofunye, loosi ku loosi, n'eggeyeena ekulinze, n'emizimu gikkuba engoma mu mutwe, byolabye obirabye, abakulimbye nti bakwagala bakulimba bulimbi yamala n'akudampinga era yakudampinga n'omutima n'agumenya. Ensogi gubye emisinde tolina kyogiggyemu. Katukola bw'oti, jangu ewa Yesu kwata eryato limu walituule mu linnya lya Yesu. Eryato litambuziza, olitembeeyeza, eryato terikwasanga kintu. Diwe Yesu alituulemu. Era aboogera baveeko, tobawuliriza. Baagala nnyo okwogera. Gwe omwana omuto gwe wena n'olokoka. Kiki wabba ki? Kiki wakola ekikyamu ennyo ekyo bannange? Olwo nga ki ekikulokola? Omuto talokoka, omuto tafa, omuto tagenda mugeena, omuto tafuna siriimu, omuto emizimu tegimutuga. Era omuto yalina okulokoka. Kwata obulamu buwani buwe Yesu ng'obudde bukyali togenda kwejjusa. Era mmwe n'abaana abawala abato kwata obulamu buwani Yesu bakwaba abalenzi b'okukyala abakuwaana wana ebyobusiru bakulimbalimba. Buli woyita bannange olina akabina bannange akabina kalinga kattata. Bannange ng'olina ekiwato, bannange ng'olina ebiiso. Kati naawe n'olyoka ojagalala ng'enseenene. Tandika okutambula nga olina ojagalade kuba bagemba olina akaki. Bajja kasiga sirimu wabalabye. Bakutisa akabuto ne bakakulekera wabalabye. Hakuwaana n'akutuma buli linnya lyonna nsingo biseera. Manya buli linnya lyonna alikuyita. Nga tannakozesa naye amala akutikka akabuto ng'agasseeko n'essiriimu. Ogenda okukuba essimu ajja kuba takyakwata. Waliwo omugwe mmanyi atagaana kukwata ssimu bamuyita Yesu. Oba oli muto bulamu bwe Yesu, oba oli mukadde bwe Yesu, oba bikulemeredde bwe Yesu, ne bwe biba tebinnalema buwaani Yesu.